Okuwasa omukazi eyazaalako, bansalira emyaka 5 nga tegiriko apiiru, neŋŋenda eruzira nembeerayo. Omukazi eyazaalako ng'omusanze yeepangisiza, ndwalamu kansa, ndwalamu kansa stage 3, ng'obulamu bwange bwonna ŋŋenda kutambulira ku ddagala. Okuwasa omukazi eyazaalako, Allah, ne bwobanga olina abaana ngaaba, ng'omukazi alina abaana babiri, tokikolanga n'obagatta mu babo. Ojja kugula golirozi, buli omu alina kulya bbiri bbiri, ajja kubawa emu emu, akwate endala azitereke. Omukazi ne bwaba omwana ali mu kyalo ng'ali waabwe, okugyawo ng'ali wa kitaawe, naye ne waaba waabwe, ogula amanda n'agawuzaamu wakati n'aweereza ewaabwe, n'ogula ettooke n'alisalamu wakati n'aweereza ewaabwe, sukaali ne bweba koota agisenako n'aweereza ewaabwe. Teri kintu kibi mu bulamu bwa musajja atandika bulamu bwe nga Katonda okukuvaamu n'akuba ekibonerezo, n'akuba ebbalaayi, n'ogwa mu love n'omukazi eyazaalako, n'onyumya love love, omupiira ne gutandika emuziro. Ne bw'oba olina abaana, gwani yagamba nti ttiimu weba etwala nnyo ebikopo bwegenda okusisinkana ttiimu ennafu, yo ttiimu ennafu bagiwe eggoolo, bagiwe eggoolo? Omanye osula n'omuntu mu nju nga gwomanyi oli ku love, naye nga ye embega. Omukazi yazaalako, mbeera mu buliri, muli mu romance, n'alyoka akanula amaaso n'akuba ekibuuzo, "Ebyapa bya wano biri luddawo?" Notakitegeera namuliogaye neyeebuzaabuza, naye ng'akyogedde. Omukazi eyazaalako ng'omusanze yeepangisiza, abeera n'ebirooto bye ng'alina by'agoba, ali wuwo, naye yeebuuza omwana agenda mumuleka atya mu bulamu bw'ensi eno. Naye bw'osanga omuwala atannazaalako ng'abeera waabwe, omuwala oyo bw'ogula emmotoka asanyuka, "Ba wange yaguze emmotoka." Bw'ozimba ennyumba asanyuka, "Ba wange twazimbye ennyumba." Agamba, "Twazimbye ennyumba," naye nga n'empapula takimanyi nti ziri wa maamawo, n'amannya gali n'amannya g'ekyapa gali mu mannya ga maamawo. Naye omukazi eyazaalako, bw'ogula emmotoka, nzanguliddeyo kaki eyo gyagenda okuteekamu abakazi leero kaliire omwoyo biwala. Bw'ogula poloti, nga tekuli linnya lyange, nga tekuli linnya lyange. Buli kimu abala nnyo okulaba ng'enkeera bwe mwawukana alina kyavaawo nakyo. Ajja kukusalako obusolo bw'oteegendereza. Katonda bwakubanga balaayi, bampita Godfather, sijja kwogera bingi kuba nnyina ali eruzira. Mukazi yagambye yakutte omwana we kubanga bazze bayomba wiiki ewedde, n'agumusibako, yagenze. Kati TV bayadde bayombya, wake wabadde wabayombya. Kati omukazi aliwo yekka neŋŋanda teziyinza mweŋŋanga, naye